Yafuna satellite. Uganda. Uganda yafuna satellite. Simanyi oba Yes, Uganda, Uganda, Uganda yafuna satellite. Satellite gye twalina empooma Amini yadduka ne Na Uganda nedda, Basigala Uganda, kiwongole. Uganda yafuna satellite. Ludda wa? Gyeri mu bbanga. Uganda yafuna satellite. Kwegamba satellite eyo kati tebakyatawaana nnyo okusima waya wansi z'amasimu. Kwegamba satellite eyo kwetuconnectinga. Kakati ne mu bbanga awo waliwo sitaani akwata atakkiriza bino ebivudde ku nsi kuyitawo, kubanga ffe abalabe abalokole tulina omulabe waffe ye sitaani. Kati takkiriza esaala zaffe kuyitawo nga zigenda wa Katonda. Saala zambuka bwambuzi. Kubanga mu bbanga awo waliwo Katonda aziwulirira mu bbanga, Kati kutawulirira. Payipu yo gwe mumwago y'essimu yo, gwe teweetaagisibwa Katonda omukubira simu kufuna simu ng'eno. Agamba esimu yo omumwago y'essimu yo. Kati bw'omala kusaba esaala n'eyambuka, erina weejja okutuuka, eteekwa kuba erina amaanyi agawaguza okuyitawo. Kati ate bw'enaasanga bino ebisajja bya sitaani bigenda giziyiza, kubanga sitaani ali magic, alina magic, akola magic nga bwe tunagamba magic ali mu ssimu. Kwegamba amayengo agasobola okutaataaganya esaala y'okuyitamu. Kati ekibuga ekiri mu bbanga awo kyetugamba nti abaana ba Katonda bajja kukungaana mu ggulu, ne sitaani yagiramu. Kyovula nti eggulu liriko steps 10. Kati awo Bayibuli tetulambulira nti eggulu lyali lyakumeka, lyali lyakumeka, kubanga bwetuuka mu ggulu eryokusatu we nabagamba luli awa webasibira abatume, bapasita, bannabbi, awo webabasibira. So kakati ekikulu kyetuliko nti sitaani yaani? Sitaani yoyo Lusifa eyajemera Katonda, kubanga ye bwe yajema okusooka tiyakkiriza, bamalayika bonna basigala mu ggulu nga baweereza Katonda, ye Lusifa bamugobayo. Kakati yali eno ku nsi kutawaanya. Mu butonzi bwe Katonda yali tamanyi nti Sister Lusifa aneefuulira, oba yakimanya nti era ajja kunneefuulira? Weebale nnyo omwana Soda ekibuuzo ekyo. Lusifa Katonda yatonda nga muzadde bw'anaazaala abaana be babiri, n'azaala omwana nga tamanyi nti alikyuka. Katonda ayinza ku Katonda yali akibi sikiwa nti Katonda yali tamanyi, kubanga mugamba ye Alpha and Omega. Katonda yamanya. Tandikwa n'enkomerero, omanyi otya enkomerero nga bimu ku by'otonze wantomanyi? Katonda yamanya, kubanga Katonda yaliwo, Katonda yabeerawo, era Katonda yatonda ebintu byonna. Bwe yatonda Lusifa ono, Katonda yalina pulaani nga omuntu bw'oyinza okuzimba ennyumba yo, n'ozimba ennyumba yo n'ogamba kino ekisenge ky'abaana, kino ky'abagenyi, lino ddiiro, lino ffumbiro. Katonda pulaani eyo yagirina, n'atonda, yakimanya nti bwe nditonda bamalayika bange mujja kubeeramu aboononefu. Yensonga lwaki yateekawo geyeena, yensonga lwaki yateekawo geyeena.